Ebiseera ebizibu. Epipa ey'obutta teyakendeera, so n'akasumbi k'amafuta tekaggwaawo ng'ekigambo kya Mukama bwe kyali kye yayogerera mu Eriya. Mu njala anaakununulanga obutafa, ne mu ntalo anaakuwonyanga mu maanyi g'ekitala. Era Mukama anaabeeranga kigo eky'amaanyi eri abayigganyizibwa, ekigo ekiwanvu mu biro eby'ennaku, n'abo abamanyi erinnya lyo baneesiganga ggwe, kubanga ggwe, Mukama, tonnabaleka abakunoonya. Mukama amanyi ennaku z'abo abatuukiridde, n'obusika bwabwe bunaabeeranga bwa mirembe gyonna. Tebaakwatibwenga nsonyi mu biro eby'akabi, ne mu nnaku ez'enjala banakkutanga. Nali muto, kaakano nkaddiye, naye sirabanga mutuukirivu ng'alekeddwa, newaakubadde ezzadde lye nga basaba emmere. Katonda kye kiddukiro n'amaanyi gaffe, omubeezi ddala atabula mu kulaba ennaku, kye tunaavanga tulema okutya ensi ne bw'eneekyukanga, n'ensozi ne bwe zinaasigukanga mu buzibu obw'ennyanja, amazzi gaayo ne bwe ganaayiranga, ne bwe ganeekuluumululanga, n'ensozi ne bwe zinaakankananga n'okwetabula kwayo. Mumwesige ye mu biro byonna, mu abantu, mufuke omutima gwammwe mu maaso ge. Naayogeranga ku Mukama nti, oyo kye kiddukiro kyange era kye kigo kyange, Katonda wange gwe neesiga. N'ayanjuluza ekiro okubabikkangako, n'omuliro gubaakirenga ekiro. Ne basaba, n'aleeta obugubi, n'abakkusa emmere ey'omu ggulu. N'ayasa ejjinja, amazzi ne gatiiriika, ne gakulukuta mu bifo ebikalu. Kubanga ndifuka amazzi ku oyo alumiddwa ennyonta, n'emigga ku ttaka ekkalu, ndifuka omwoyo gwange ku zzadde lyo, n'omukisa gwange ku ndaayo. Naye Katonda bw'ayambaza bw'atyo omuddo ogw'omu ttale, oguliwo leero n'ejjo bagusuula mu kyoto, talisinga nnyo okwambaza mmwe abalina okukkiriza okutono? Kale temweraliikiriranga nga mwogera nti, tulirya ki, oba tulinywa ki, oba tulyambala ki? Ani alitwawukanya n'okwagala kwa Kristo? Kulaba nnaku, oba kulumwa, oba kuyigganyizibwa, oba njala, oba kuba bwereere, oba kabi, oba kitala, nga bwe kyawandiikibwa nti, tuttibwa obudde okuziba okutulanga ggwe, twabalibwa ng'endiga ez'okusalibwa. Naye mu ebyo byonna tuwangudde n'okukirawo ku bw'oyo eyatwagala, kubanga ntegeeredde ddala nga newaakubadde okufa, newaakubadde obulamu, newaakubadde bamalayika, newaakubadde abafuga, newaakubadde ebiriwo, newaakubadde ebigenda okubaawo, newaakubadde amaanyi, newaakubadde obugulumivu, newaakubadde okugenda wansi, newaakubadde ekitonde kyonna ekirala, tebiyinzenga kutwawukanya na kwagala kwa Katonda okuli mu Kristo Yesu Mukama waffe. Tutaayizibwa eruuyi n'eruuyi, naye tetunyigirizibwa. Tweraliikirira, so si kweraliikirira ddala. Tuyigganyizibwa, naye tetulekebwa. Tumeggebwa, naye tetuzikirira. N'omukazi n'adduuka n'atuuka mu ddungu, gye yalina ekifo ekyateekebwateekebwa Katonda, balyoke bamuliisizenga eyo ennaku 1,260. Asiba amazzi mu biro ebyo ebiziyivu, ekire ne kitayulika wansi we. Aziba obwenyi bw'entebe ye, n'agyaliirako ekire kye. Yassaawo embibi ku maaso g'amazzi, okutuusa omusana n'ekizikiza bwe bikoma. Gw'ofuga amalala g'ennyanja, amayengo gaayo bwe gagolokoka, ogateesa. Okusinga amaloboozi ag'amazzi amangi, amayengo amanene ag'oku nnyanja, Mukama ali waggulu asinza amaanyi. Alaaza omuyaga, amayengo gaagwo ne gateeka. Era walibaawo eweema okuba ekisiikiriza emisana eri olubugumu, n'okuba ekiddukiro era omwekwekebwa. Kubanga wabanga kigo eri abaavu, ekigo eri atalina kintu ng'alabye ennaku, ekiddukiro eri kibuyaga, ekisiikiriza eri olubugumu, okuwuuma kw'ab'entiisa bwe kuba nga kibuyaga akunta ku kisenge, ng'olubugumu oluli mu kifo ekikalu bw'olikakanya bw'oti oluyoogaano. Bw'onooyitanga mu mazzi n'abeeranga naawe, ne mu migga tegirikusaanyaawo. Bw'onootambulanga okuyita mu muliro, toosiriirenga, so n'omuliro tegulyakira ku ggwe. Mukama mulungi, kigo ku lunaku olw'okulabiramu ennaku, era amanyi abo abamwesiga.
n'abagamba nti kiki ekibatiisa abalina okukkiriza okutono, n'alyoka agolokoka n'akoma ku mpewo ey'ennyanja n'eteeka nnyo. Abantu ne beewuunya nga bagamba nti muntu ki ono empewo n'ennyanja okumuwulira? Laba, mbawadde obuyinza obw'okulinnyanga ku misota n'enjaba ez'obusagwa n'amaanyi gonna ag'omulabe, so tewali kintu ekinaabakolanga obubi n'akatono.